Fa additive yo jimani zizakandi kanu mwasibye mutya muri mutya ngenda kusubscribe nga tonyigene kadi navyo bamuli bubi lwakuba mukozi gwe songa tine Kadama olo Kadama mulafide mugwangi ya Saudi Arabia ekyamuse bagamba nti mutwe gwe gwamuse gwade gumuluma bina masao edilisa musuza takiriza engeri obulambwe gye bukyusemu ne wakatonda jamuje bina masao abajita fa additive yo ji nengale kutegeza kufura secret esangibwa mengo bajita Florence Secret Boutique ya napijia Florence. Waliwa ni restaurant bajita Village Cafe elimachi ndi na yoya napijia Florence. Florence Secret eyo boutique elimengo. So ngate Village Cafe ye elimachi ndi Village Cafe elimachi ndi biona ebintu bya napijia Florence. Mugende mkulechi mugende mumusupporti nki. Bamita napijia Florence Village Cafe kosane Florence Secret boutique ina obuvwazi bonno bwakabi mugende eyo elimengo tuke mengo obuze Florence Secret ojja kuba ogifunawo muyimbi navyo muyimbi navyo jawunyedda ejiji yakkanye ku mukozi we namukuba kata amuteranga polisi sawa zirimu kumuyiga ono yatodde kubanga yemulula nabulawo yakanye ku mukozi nakola ki namukuba nga asubira nti omukozi yamubye ebintu byakola ki byakoleso kubanga bazimba balina ennyumba gye bazimba neagamba nti omukozi alabika yakutte mu bintu binakola ki namunyagulula kati yakoze ki yamukubye mu kawuzi lwayitirwayiri namuwaamu namwamawo ezamanguzi mawokota ne baba omukozi alabika yamukubye ennyo era nga poliisi erimu kumuyiga navyo tebamanyi wagi yaddukire tebamanyi wagi ali naye nga balimu kumuyiga bamuyiganga mpiso lwakakana kwomukozi we nakola ki namukuba ate nga atebeza butebeza tanina bukakafu kakasa nti omukozi yakoze ki yakutte mu bintu bina natakola ki natakola bungi mirimu gyeyamugambye kukola ki yamugambye kukola kyekyamuvide kukola ki kyamuvide kukubanga amukuba kuba mawozi lwayitirwayiti namwamuza zimawokotaawo enzibu ne poliisi erimu kumuyiga ngavudde ngeze kosadiza nowa erilisa musuuza musajja atuddeama takikkiriza wakatonda gyamugye wakatunda jamuji ne yewunya kubanga sawa zino avuga zilie mbi anyirira abakazi bo mulwanyi bulwanyizi bajazi mini bakalo natongo ba mulwanyi bulwanyizi tachi kirisa nzoni ngere moto kazavuga avuga zilie mbi zilie zakabi zili ezo mtawana oyo gubaita katonda oyo gubaita katonda stay on YouTube platform mbaga matembele na jobo limo wapo ina kusaba usabi katonda kujukide bwana kujukula bwana ba kujukide bijja kuba bina bikoze ki bijja kuba biwedde se bisenga katonda justi alwao buli kujukira ne obo musabye abajja kula ki abatajja kwerabira abajja kujukira bwe kanya kusaba ngabokola atenga kugambo ino kukiriza eri katondawo bwekimu kijja kuba kola ki bwekimu kijja kutambula marembe bajita fa additive gisubscribe atenyigene kade video eno gimpereka like comment section weri oba kamutira mu comment section atusikenenga onfollowinga omuyita edisa musuuza edikenzo munaye kwegamba takikiriza olweri bikyusembula mubwe emmotoka avuga buli kimu akifuna nga bwakyagala kwegamba obulamu bwakyuka embeera bwe tisi bwe yali naye akyewuunya era ng'akyewuunyiza ddala oyo gwe bayita katonda bagita Faali TV yuki eyo nga nfuddeyo ngenzeko sadi zeno bagamba nti kadama bagamba nti Ugandan woman dies in Saudi Arabia after being denied treatment. Somebody has been working at Bagamba and somebody Abadda Koryam Gwangi ya Saudi Arabia. Oh no, Bagano Kwachi Okumutwala Kubujanjibi. Iranga yayarumizibwa omutwe kyoso kuita persistent ADHD. Omutwe ogutawona omutwe ogwa buli kaseera. Persistent ADHD kubanga makenda ya gabula agawunya omutwe ebintu byagaana era ono yagamba bosi we naye bosi we yakola ki yagaana okumutwala ku ki kubujjanjabi era nga eriiso lye newafiridde erimu nga tikyalaba olw'omutwe olw'ebiseesinga kiba kiki
ebisebe singa abaana abasinga okugenda okukola banga gabawalabwe abasinga balumizibwa nnyo emitwe oluusi abasinga biteekamu eddogo naye nze ngamba bakukola nnyo kyabika ndowooza kukola nnyo okususuuba newankubadde abasinga babiteekamu ddogo ate bikisimanya nga abawalabu balina amalogo kisimanya ge babakolako nga bagenze eri manga gaabwe kwegamba bitabula naye nga bw'atyo Samali n'antale bw'atyo bwe yafudde naye nga kitegerekise nti kampuni gye yayitamu bagiyita Eskom Link Company omwaka nga gumu emabega era ebbanga liti yayita namalayo gwanvu nnyo ebbanga yayita namalayo gwanvu nnyo e Saudi Arabia ono era niko kubanga alumizibwa omutwe ogutawona buli kaseera nga kumuluma amakerenda n'agula nebigaana neyisi erimu nekola kinizibwa nga bw'olengera bwe kifaananyi eyisi erimu lyaziba n'okuziba omuzannya guno okuzannya mukazi watu abadde alumizibwa nnyo w'otuukira okuziba eriiso olw'omutwe be confusing naye nga abasinga bagamba nti abaana abasinga bagenda Saudi Arabia nti babakola ki babaloga abasinga babitaddemu eddogo agamba nti abasinga babiteeka kugamba bakola ki babaloga nga batuuse mu mayumba g'abawalabu gaba babosi baabwe olw'ensonga nti abawalabu abamu balogo era mukazi watu bw'atyo bwe yafudde kwegamba embeera bwetyo munaye bwekola ki bwe yatambudde kusajja nantale Samali naye nga mutwe omutwe ogutuka okuluma omuntu n'aziba eriiso erimu guba mutwe eriiso erimu ne liziba n'okuziba guba mutwe kikaaki ogwo mazima ddala guba mutwe kikaaki naye nga kitalo nnyo kya Samali mukazi watu bw'atyo bwe yafudde baagaana okumutwala ku bujjanjabi abaali balowooza ayagala kutoloka abaali balowooza ayagala kuva mu nnyumba yaabwe tagenda kudda kubakolera baagaana okukola ki baagaana okumutwala ku treatment nga bo balowooza oba alimba nosa baali balowooza alimba munnange ebiseera singa obulwadde tebabulimbiramu ate omuntu n'aziba neriiso kugamba era n'osigala ng'olowooza nti alimba kitalo nnyo kya Samali n'antale ndowooza omulengera mukazi watu nga obulwadde bumuluma bumumalawo ng'azibe n'eriiso erimu ndowooza olengera kitalo nnyo kya n'antale Samali bagita Afudde TV gisubscribe batonyige ne kade mbebaza mbagamba ati muli bamaanyi nnyo kubanga mugifolowinga abaana bo bakyafa bambi mawanga g'abawalabu katonda yeka alina okuyamba naye nga bo abaana bo okufa bakyafa bafa bambi bafa ate bafa mu ngeri etategereka kati laba n'antale yasaba obujjanjabi baabumumma natuka n'okuziba eriiso ne bagaana era okumukola ki okumuwa obujjanjabi bamaze kulaba ng'agenda kufa ne balekebamutwala mu ddwaliro.